Muludduse kuwanda. Munyambe bannange. Poliisi Matugga esanze akaseera akazibu bwegenze mu ddwaliro lya Wanda Health Center Matugga okwekebejja omukyala bba gwe yayiiridde ebiteeberezebwa okubeera asidi oluvannyuma lw'okumupeeka ensimbi emitwalo 9 zaaludde nga mbanja kyokka n'agaana okuzimuwa. Poliisi nga tennaba kugenda mu ddwaliro esoose mu maka g'abaagalana bano okuli Latif Mugabi w'emyaka 23 ne Brenda Mirembe wa myaka 21 era nga bano batuuze ku kyalo Kitto e Matugga. Poliisi eyingidde mu nnyumba n'ebaako ebizibiti byesanze oluvannyuma lw'ebikopo omugambibwa nti mubaddemu asidi saako n'engoye ezibadde ziyidde. Waliwo kukisika nkuwa kiti. Abatuuze ababadde bakulembeddwa mu Edith Nakato boogedde ku mbeera gye baawulidde oluvannyuma lw'omukyalo okkuba enduulu. Bagambye nti ebiseera ebisinga bano babadde basiiba njala ne banenya obusungu bw'omusajja bw'ayolesezza ku mukazi we. Era najja onatugamba mukubeko omwami wange mu mugambe ffe abammanerenda twawola mukyala wo sente n'ozitwala tugenda kukwata piki. Era n'atuddamu nti mukyala kinze sirina mukyala oli twayawukana ddayo nfumita akaso n'agenda. Asaba yakomaawo teyaddamu kuleeta piki wakati waddamu kuba Mirembe. Era tamulekera mmere najja ewaffe ne tusiiba naye ne tugabana naye kye tuyina. Ate omwami era nayagala naffe tuleetako ki olutalo. Tabayagala tuleetako olutalo neŋŋaana neiba wange omusajja ono mufumbo omukyala bw'anajjanga eno naye tuyinza okufuna obuzibu. Kale obutakkanya bali babeera simanya kawempe. Kati mu kubeera ekawempe ne basenguka ne bakola ki ne bajja wano. Kati mu kujja wano just obutakkanya obadde bwa ssente nti omusajja omukazi yasanga bbaawe ng'amubbako emitwalo 9 ne bafunamu obutakkanya eyo ne balwanira eyo ewaabwe ne bajja wano. Kati bajja wano n'amugamba ssente zaali z'abammanerenda. Kati just nti obutakkanya obadde bwa ssente omukyala ayagala ssente ze naye ng'ate omusajja tazikola kitazzemu. Kati batuwa ku nzirikiziganya nga buli wiiki agenda muwaako emitwalo 10 yalina okumuwa. Kati bamubanjizza 10 ndowooza omusajja yadde yazze n'asidi ko omusajja avuga boodabooda waasidi amweyambisa ku bakasitoma be simanyi kati yembeera ekozeki. Akulira ensonga z'abakyala e Matugga Sarah Namuddu agambye nti omukyala ono yeewaayo okutereka ssente mu kabookisi kyokka ate omusajja n'akamenya n'aggyamu essente ze n'azitwala. Nvumirirwa nnyo ekikolwa omusajja ky'akoze ku mukyala we. Omukyala okubeera nti abadde yerekereza obusente n'agamba nti abutereka mu kabookisi omwami yakamenya n'azibba emitwalo 9. Kati buli lunaku abadde ng'agezangako okumubanja ssente ze naye ng'omwami tazimuwa paka lwe yamuyiridde asidi. Ebikolwa ebyo bannange tubivumirira, abaami mweddeko obutabanguko bususse. Poliisi bw'evudde eno n'egenda mu ddwaliro ng'eno bagiremesezza okuyingira. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano Patrick Onyango ayogedde ku nsonga eno. Naye abasawo babuulidde abasirikale abeeyo ab'Amatugga nti kati yeetale mu mbeera embi, obulamu bwe teri mu matigganyo, naye poliisi yakwata Mugabi namugalira ate ne bamugulako emisango 2. Ekisooka obutaba bw'omu maka, ey'okubiri gye bayita unlawful wounding. Byawandulu Bone, Crossroads TV, Omunnyo.